inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Okuli Fatia Namanda ne Haida Sebaluwa emyaka 7 abadde basomera ku ssomero lya Golden Hearts National Primary School abatomeddwa tipa ne bannaabwe 5 abaddusiddwa mu ddwaliro nga bali bubi olunaku olw'eggulo baziikiddwa olwaleero. Tusobodde okuziika omwana Haida Sebalungo n'aziikiddwa e Kayunga Bugerere wakati mu nyiika etagambika era ng'onaaziikiddwa ku ssaawa 10 ez'akawungeezi. Olunaku lw'eggulo mmotoka ya tipa ennamba UBH 14G yalemeredde omugoba waayo n'esaabala abaana bano nga babadde bakumba nga bagenda okukola speech day Wakiso ekyaleeseewo okwennyamira ng'abaana bano be bamu ku babadde bagenda okutikkirwa okuyingira P1. Abaana bano babadde basomera ku ssomero lya Golden Hearts National Primary School erisangibwa e Kabulengwa Kyebando naye omwana Sebalu abadde abeera Naluvule ne jjajjaawe ng'enkya ya leero abantu bakedde ku linnya Costa okwolekera e Kayunga okuziika Sebalu era nga batuukidde mu maka g'ab'eŋŋanda ze gye boogeredde byonna ebikwata ku mwana ono. Ab'eŋŋanda boogeddeko eri abakungubazi ne basiima byonna ebyabaddewo mu kufa kw'omwana waabwe nga bwe twogeddeko ne jjajja w'omwana Kizito Masiiti ng'ono yabadde abeera n'omwana ono atubulidde lwe yakomye okubeera n'omwana naye n'atutegeeza nga maama w'omwana bw'ali mu nsi z'ebweru okkuba ekyeyo ng'abadde akomawo ku lwokusatu naye omwana we tamusanze. Mayitire ku masigidi eri abantu bano nja kusaba osembere kubanga tulina eddakiika ntono nnyo. Kwa management ya Golden Hearts nga batuusa ng'essomero lya Golden Hearts Naluvule batuusa okusaasira kwabwe eri abazadde baabwe okugumibwako omwana waffe Sebaalu Aidari kitalo nnyo kitalo ddala era ne bongera ne bagamba nti kikangabwa ky'amaanyi era ffenna tukyali mu ntiisa tunyolebwa wamu nammwe era nga batodde amabugo akakadde kamu ak'Uganda kitegeeza batodde amabugo miliyoni emu ziyambeko mu nteekateeka ey'okuziika asimbyeyo ng'agamba nti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un n'assaako wansi management kitegeeza management yonna ya Golden Hearts tuyanza nnyo tuyanzeege. Banaye tubasaba bataata bakojja abaliwo tubasaba mujje. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakungubazi bonna natusaba Mukama Katonda ffenna abali wano atugumye atusibe ekinyu mu mbeera eno ey'okuviibwako mutabani waffe nga mu stage gyatugendeddeko nga ye yesinga okusanyusa omuzadde yesinga okweyagaza eri omuzadde yonna naye ng'ebya Mukama Katonda yasinga okusalawo era yasinga okumanya. So njagala okubeebaza mwenna abatindiza eggendo okuva yonna gye muvudde ne mujja okutulinnyira mu musaayi mu mbeera eno. Abasomesa mwenna abava ku ssomero mugenzi gy'abadde asomera tubeeyanza nnyo. Abantu b'oku kitundu gy'abadde abeera na buli omu yenna Mukama Katonda akuddizeewo. Ebigambo saawa eno tebiwooma, tetulina bingi nnyo. Omwana gy'abadde asomera Golden Hearts gonna imwe balinga omulimu gwe mukoze ne mutubeera paka mu mbeera yonna yonna era ntwala omukisa guno okwebaza buli bakungubazi bonna abali wano abazze bana imwe bali kujja kutubeerera mu mbeera eno mwebalinaddala temujjanguuko mutuwadde ebbanja ddene era tubasuubiza naffe tujja babeererawo mu ngeri yonna insha Allah. Bannaye sina bingi byakwogera mukadde kano kampe
amagezi abadde ne jjajja ono nti mukadde we yitaliiwo essaawa eno akyali bweru era agenda kusimbula enkya yagamba essaawa 2 ajja kutuuka mu Uganda ku Lwokusatu essaawa 5. Yatuusizza okunyolwa wadde nga bibeera bizibu okuguma nga kyeyasinze okumukuba ewala nakoze risaaki nti yakamala emyaka 6 nga abroad naye omwana yamuleka alina omwaka gutya gumu n'obutawera kyemmanyi nga teguwera kati yabadde asuubira okudda ku Lwokusatu abeere nga asinkana omwana we etasobodde era oyo omukulu gwomulaba atambula n'essowaani yabadde mukulu we ono yatuvuddeko yabadde amuddako kitegeeza abadde alina abaana bameka 2 naye yagambye ekimu nti Allah subhanahu wa ta'ala akoze eki ageze kubanga ekyamazima kino bagambye nti tagira kibi so mukadde wangambye nti otabiddamu ojja kuba onkoze bubi era jjajja tukugumya olw'omuzukulu wo jjajja oyo baamumuwa nga alina atanaweza mwaka nga noono atima yali mu baby class I think naye jjajja atudde awo tasobola kusituka kubawubirako kubanga kati kirabika embeera ekoze eki eyoneseemu so jjajja we bali kukuza mwana wattaka tasobodde kumutuusa kulevo gyokolaki gyeyagala naye tusaba Katonda akuwa obulungi mukyokoze era tugwangamu maanyi sigala nga osaba Katonda okugumya noono omwana gw'osigaza tusaba Katonda amukuwangalize naffe atuwangaaze so naye nagamba mwebalize nti mwebale nnyo mwebale endala ne maama nagamba nti mwebale ensaani mutabani we banaaba asobodde so kitalo nnyo kitawudde ajja kusaba mukadde jjajja amanya gwani alhamdulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam amanyani wa ala alihi wa ashabihi wa liman tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. يقول سبحانه وتعالى ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال أيضا فلا يستطيعون توصية ولا يقولون نزل الله سبحانه وتعالى ويقول إشكام كفار أجل سفر وسكندين كتشاري ونمي ani anaalongoosa okusobola okujanga okuziika jangu olina kyofunawo ono tumuziise omala okukifuna baako gyeweeyigirizaawo kiki maama we yaliwo otubanga tuziise eyabikola ebyo yaani Allah subhanahu wa ta'ala mu butuufu taata yange senga bamaze kukuŋŋaanya essomero lyaffe na Golden Hearts bonna bakubeereddewo mu byonna kuba tulagalamu aba babiri ali yandiwaddeyo ebembaaza ayogera kati yafaalu ma yashaau kyava ye najja n'asikawo gw'ayagadde nga tamaze kuyingiza ku muntu ye n'olw'ensonga eyo aya gyensomye ngenda bagezesa ekigambo okugezesa kinene nnyo era kigazi nnyo ayinza okugezesa n'ebyobugagga ne bikufuukira ensolo ayinza min alkhawf ng'abagezesa n'okutya waljuu'i ngenda bagezesa ng'abagezesa n'enjala ekigambo okutya kwe tonnaba kukitegeera olwaleero akitegeerako obulungi
ekigambo okutya ye muntu gwe batadde ku wanted kasa bateekako nti oyo ali wanted butuufu ne bwowulira nga kapa yekuba wali oyinza okugamba nti waliwo ndowooza abannoonya ekigambo okutya senga Katonda akugezesa nakyo noba nti wewolako mu banka nowulira pikipiki ng'eri mu ludale nebebanga nze kukukola kikukyanya ogati nfudde batuuse yebakola khawf kigambo okutya kati agati walanabluwannakum nja kubagezesa min alkhawf nga mbagezesa n'okutya waljui nja kubagezesa n'enjala banaye enjala ngeyagudde mu kitundu oyinza okulaba obusi Katonda yakugezeseza n'enjala nga tekimutuwenda okulya olwala essaawa ng'ero nga temukimanyi wanakisi min alamwali wal anfus agamba nti nja kubagezesa mbakendeeze ku ssente omuntu ng'abadde ne ssente n'ayavuwala ekyo kigezo kinene nnyo nti omusajja yoyo yalina ssente wano mukyalo kino nga takyalina ku ssente yaba yeetagakola kugumya wanakisi min alamwali wal anfus wathamarat agamba nja bajjira mu nsi ebimera eno ensi yalimu ebibala byali bingi ng'abantu balya bulungi fene twamujjanga mu nnimiro mapaapaali ogasanga mu nnimiro nanansi ozisanga mu nnimiro ng'onoga mu biseera katambye wa mu byalo naye olwaleero batuleetera fene wali e Kampala nga bamuba na miggu oli anoga bito nwadda mu kyalo nga mulabulula n'atika emmotoka ti naye luyani yanogaga fene nga tayengedde kati ebyo byonna Katonda yabikwatamu dda n'abijjawo atugezesa alabi nagati nja kubattamu abantu ekigezo Katonda ekiri wano kyakufa agadde okubajjamu abantu nja battamu bannammwe kati wamala okuba nti nja battamu ne bannammwe n'atugamba eddagala atuwa eddagala nti mubashiri swabiriin sanyusa abakkiriza agamba omubaka Muhammad sallam amugamba nti mubashiri swabiriin sanyusa abagumiikiriza abala bafunye ku bigezo ebyo ne bagumiikiriza tebajja kwogera kigambo kya kyonna bajjaga nti qaalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun balimu n'abampaliza twava eri oyo yatutonda era gyali tukola ki ono Haidar yatuuse dda ne mwannyina bwe twabadde ku Golden Heart so eyo gye twava era gye tulina okukola ki okudda tetumanyi bbanga ki nakugaa ti bantu bafudde bakyali bato nnyo era kati bamubuuza abadde yafudde bagenda buuza bwe yafudde alina emyaka emeka Haidar yafudde alina emyaka 7 ku bambi abadde mukulu ate babuuza kati nganze afudde omusajja alina emyaka emeka tafudde alina emyaka 5 abadde akyali kubona mukulu aliwo abakyala kitegeeza ki bw'olaba oli Haidari ow'emyaka 7 w'omukaaga akoze eki naye ate nze ali mu 5 muganda agamba nti olaba ekola ki tumumanyi ngeri olaba egoba olaba ekutta gwekyebende etandisa ogoba wa kiwempe gubeddi bayita wala kitegeeza nti tolaba lwatutta ono abadde talinaako waali naye ate nze ali eno naawe antunuulidde kitegeeza nti twetereze tugenda waali tugenda eri mutozi waffe aya ey'okubiri gye nsomye agamba subhanahu wa ta'ala ti waliwo batta nga tabaganyizaako kubaako kye boogera eri bantu baabwe omwana wamutaddeku kibiro agenda kusomero bagenda ku mukobo era nga tebamanyi waliwo n'okufa nga teri anaabimanyi bagenza okutuuka ettaka zeki fala yastatiuuna tawsiyatan wala ila ahlihim yarjiun nze naawe ayinza obutatuwaayo kaseera kabanga kakubaako byetwogera kyayinza obutakuwaako kabanga kabaako kyolama tibanaye mukyala wange ngenda sijja kudda wali nyinawo poloti wali egindi nyinawo kino wali enyingi afagagati akoze ki afudde abadde agende motoka egudde wali omugaguli baguyitaani wali esizibwa omusezi temuvuddiwa bafudde naye nga bafudde wakakati so n'olwensonga eyo njagala opakubiriza tweddemu tudde eri Katonda waffe bwe tuba tugamba okudda eri Katonda waffe wekyekingemu gwe atudde wano omuzikiti gukumanye wammwe abeene namagani kayunga wano abaffe omuzikiti gukumanyi
ene Kayunga okerako nogerako omuzikiti wali n'osalako ekyaki ene Kayunga ekumanyi abafa oli w'ekereziya ogendayo kati awo nno waayiri we none kimwalayo kimbwalaga ehijabu gyaguze mukyala alaga olugoye lwakoze ki era nga yeba ife tusaba ku ssekukulu tusaba Christmas atusaba n'esooka funa uli so tugamba nti Katonda atwetaaga obudde bwonna tudde gyali tuleke ebyo byonna ebiyinza okukyusakyusa embeera omutawala guli kati olwaleero gwokyaliwa tugambe nti oyo talina zambi yonna nabagambe guno tuffe tukyalina amazambi tuffe tukyakyusa empanyi kuno ku kyalo nokusaba oli bawagalagana n'ono yakyusa olwanyi lwe okyaliwo aba bakyusa empanyi okyayagala okubeera ngaokyusakyusa otonda bugagga bwaki ensonga enagitwalawo lwaki okyusa olwanyi lwa muno ngaate okimanyi kidadde okyusa kukka so olw'ensonga bakubira omulala tudde eri Katonda waffe ne tugenda yeeyo tekina kitugagenda tinakyo njagala okumaliriza ebigambo byange njagala mutunaze omukwano omulungi kuba bwe tulawano bwenti ndabanga naluvuli kyebandu tekiba kigudde olwaleero ewa jjajja ekya kiri wange buli kijja kubeera wuwo esibuka haidali omwe tuleese tubannaffe kitalo nnyo bweba ogenze gye bati babalamanya omwana we namulabira oyo haidali nga abadde ayogera ebigambo bingi bingi asire nnyo ab'essomero twayogedde nnyo ekiro ku Golden Heart naye twagumya abazadde temuteekawo embeera gati ayo sizaayo wange tumuteekawo ti bayogedde ebigambo bingi naye njagala kusaba madamu Vayo nga bayise omwezi nga kikkakkanya naye naawe tukugamba nti kiseera kyolimu kyakuba bigambo bigenda kugambibwa bingi byogerwa bingi byogere bingi abagenda okwogera ebigambo temwogera smart twogere ebigambo biki ebituufu ate ebizimba naye bonaogera ebigambo ebyogakubuuzibuuzi naye gwe yalina bbanja kyo tugamba kiti Katonda asaasire Vediamo tu. Kirasi cha mbele ndio kirasi cha. Ya basomesa kitabatira kwe ko mumba. Wodi ali. Yayo kagano masenge. Abana mawuli bamanyi okunyumba alimbewe alimbewe ate alimbewe
aliwo tubeere nga tufuna ekyokuyiga yeyo enkola ya Allah subhanahu wa ta'ala atutwala mu ngeri zonna kubanga singa waaliwo enkola ya mulundi gumu nti abagenda bateekeddwa kumala kubeera nga balwadde olwo nabadde batannaba kulwala baali badde beeyibaala mu kukola ebyetaagisa nga bagamba nti oolyawo ffe indikeete zaffe tezinnalaga naye bw'ati Allah ne yamututte mu lutemye lwa liiso yo twabadde mu kuziika mukyala mu teekateeka olugendo lwaddeyo eka ne kacaayi oba olyawo nga bakamutegekedde bamuleetera entambula emuzzaayo n'atuula mu ntebe yawunzise nga Allah amujulira kati bwatyo Allah subhanahu wa ta'ala bwatutwala mu ngeri zonna abalwadde abatwala abatalwadde nabo ne babeera nga nabo abatwala babakyaliwo tubeere nga twetegekera embeera efaanana bweti kubanga essaawa yonna Allah subhanahu wa ta'ala atutwala tuteekeddwa okubeera nga tumanya lwaki atutwala ate tuteekeddwa okumanya lwaki twajja kuno ku nsi ekyatuleeta kuno ku nsi tubeera nga tuzze kupakasa bwe tumala okupakasa bwe tumala okukola ensonga lwaki olaba ntuteeka buteekwa kuddayo bagende babeere nga batusasula singa okutusasula tekwaliyo twali badde tumenyekera bwereere mu ebyo abantu bye bakola Allah subhanahu wa ta'ala byayagala lwaki olaba nti ffenna tuteekwa kubeera nga tuddayo ne bw'obeera mu mbeera efaanana etya ekyo kyekimu kubikakasa nti twajja kukola tuddeyo batusasule n'obeera n'obulungi ne bw'obeera mu bulamu ne bw'obeera ne mu nfuna efaanana etya abantu ab'ebika ebyenjawulo baddayo kubanga ogwo gwe mulama lwaki twajja kukozesa akakisa ketulina tubeera nga tukola bye tunasinkana maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala twagala okubeebaza mu nteekateeka Allah ze yatuwa nti bannaffe abadda gyali eno yenkola Allah gati minha idukum wa minha nukhrijukum baba bakyali ku nsi tuteekeddwa okubeera ng'omulimu guno tugukola eyagala okwebaliza bonna abazze okubeera nga bakola omulimu guno okuziika kulimu ennyingo bbiri naddala kuno okusooka babeere nga bafunamu nti tusooka kubeera nga tumusabira okonako kaati mu kuziika naye yagiteekako empeera nnene ey'omuntu aba agituukiriza tetwala ddakiika nnyingi ziyinza kubeera ddakiika nga 10 ng'okusaalira kuwedde ne weenyagira empeera ez'enkanankana olusozi nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba omuntu bw'agoberera man ittaba janazata muslimi wa kana ma'aha hatta yusalli alaiha omuntu bw'abeerawo babeera nga bamusaalidde nga bwe tumusaalidde eri Allah subhanahu wa ta'ala amuwa empeera ez'enkanankana olusozi Manya Godfrey Male twagala okwongera okwebaza Kedde TV esobodde okutubeererawo okuviira ddala ensonga zino bwe zaabaddewo kitundu kyaffe ate n'okutuuka kati olunaku olwaleero twerekedde omwana waffe Haidara kyabadde kikangabwa kyamaanyi nnyo olunaku lw'eggulo abamu tetwabaddewo nga tulina obuvunaanyizibwa tugenzeeko naye ne batutegeeza nti abaana baffe bafunye ekizibu era ne twanguwa ne tujja ng'otuufu amawulire ge baatuwadde nga matuufu era nga ffe tukwatibwako ensonga bwe nali Lwomukaaga nga ngenda ku mukyalo nga
nzizaayo maama omwana oyo namulekawo era ono y'omu ku abo be namuleka nabo nga bazannya kuba bakuze bombi ate era ne mu kusoma basomye bombi kibiina babadde mu kyekimu era ennaku nga 3 mabega waliwo graduation yaabwe nga bamaliriza lower primary wetinze bagenze mu P1 bombi bano era bwe babadde babeera babadde bazannya naye kyenzijukira bandi yansiibula era bulijjo olwo nange ne nkwata ekkubo ne ngenda mu kyalo nabadde ntwala omukadde era eyo amawulire gye gansanze papa ne tudda naye kyakusalirwa kinene nti omwana waffe bwati bweyagenze olwokuba omukama ye yamutuwa tujja kukkiriza ekya Katonda era tusaba omwoyo gw'omugenzi omukama ekituufu kiri nti n'abaana bano abasigaddewo enteekateeka eyali yakolebwa baali bakugenda bonna ku ssomero naye olw'okuba nze nabadde siriiwo ng'ate n'omukyala taliiwo ne tusalawo bano abalala basigale kati bali jjajja eyabaddewo bo nga enteekateeka eyo balina okugyenjiramu era nategeezeddwa nti bwe babadde bagenda omugenzi yagezaako nnyo okulaba nti mukwano gw'ono gwazannya naye alaba nti naye abeerawo naye olw'okuba ekiragiro kyabadde kifunye nti abamu bagende abalala basigale olowooza Katonda awo yayise okulaba nga yabadde ayagala abatwala ate ne basigala era olw'okuba abaana bano bonna babadde mu kilaasi ate nga bamukwano bawamu tukikakasa nti singa ne bano bagenze bandimakinze wamu ate era ng'enteekateeka bweri abatop kilaasi ku makinga okwo bwe bakulembera kuba be bato kale nsuubira ne bano singa babaddeko ate embeera yandikaluubiridde nnyo twandifiiriddwa abaana bangi naye omukama yasaasidde nga bwe yageze ne tufiirwa oyo mwana waffe tumukuzizza atulumye naye tulina okukkiriza Katonda kyasaasidde. Amanya Sheikh Yunus Bafuma Amiri Kayunga tubadde mu kuziika omwana waffe Allah bwe yajjulidde sipiidi twagala okugumya bazadde b'omwana olw'ekikangabwa kino Allah kyeyageze oteekeddwa okumanya nti Allah bw'ati bwe yakigeze ate era bwe buwangaazi buyagerera omwana oyo okubeera nga amala ku nsi ekyo ekiwandiika akyali mu lubuto lwa nnyina nti eryo ebbanga lyagenda okumala ku nsi ate era yenfa gyagenda okubeera nga afa olwekyo tubasaba okubeera nga bagumiikiriza kubanga mu kugumiikiriza kwabwe baba tebajja kukola loosi wa Allah bwegumiikiriza nga alina ekizibu kyakutuusizzaako akusasulamu empeera tusaba nti buli yenna aba afunye obuzibu abeere nga agumiikiriza ayogere ebigambo bisensa Katonda alemenga kukola loosi za mirundi ebiri kubanga ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyayagala. Obubaka bwange bwenjagala okutegeeza bannange bwe tukyassa omukka guno tumanye nti mu ngeri zonna Allah subhanahu wa ta'ala atutwalira mu kulwala atutwalira ne mu butalwala n'olwekyo omuntu teyeeyibaala bw'abeera nga abadde talwadde n'alowooza nti ayinza obutagenda kyetagisa kubeera nga omuntu essaawa yonna yeetegekera okusinkana Allah we kubanga ebiseera ebimu asobola okumutwala nga Allah subhanahu wa ta'ala tamaze kumulwaza ng'era bwe tuzze tukiraba ng'era n'omwana waffe ono Allah subhanahu wa ta'ala bwe yamututte tubeere bulindala nga tukola ebimu Allah gy'ayagala oba kutwalira omusinkane nga musiimi gy'oli.
Mangi ate okubira ate owakabiriza abaana musingi oliridawa